tufube okugaba ebintu bino. Ekyo bwe kyamala okutuwa, bwe kyamala okugenda maaso n'okuba nga kiyisibwa, abaali munda mu nteekateeka ey'okukuŋŋaanya ebijanjaalo, ey'okukuŋŋaanya akawunga, omutima gutandika okugenda maaso n'okuba nga gubatyemuukirira. Beebuuza Ssaabaminisita azzaako ki? Byonna ebyali bitwaliddwa mu bitundu eby'e Kasese, bitikkibwa ku mmotoka, bizzibwayo mu sitoowa, twetaaga kumanya baani abaakulembeddemu enteekateeka eno. Eggwanga lisiriikirira. Bagamba kyekyo, Nabbanja ye waffe, Nabbanja ye waffe, abantu ba bulijjo bakuba engalo. Kombe munda waliyo ba mafia abali emabega w'ekintu kino. Nabbanja amala okuyimiriza enteekateeka eyo, amasimu gatandika okumukubwa, gatandika okumukubirwa. Nabbanja weegendereze, weegendereze, tujja kutta. Weegendereze, tujja kukutta. Nabbanja asiriikirira era ategeeza bannamawulire abagamba nti okusinziira ku masimu gentandise okubanga nfuna, obulamu bwange bulabika buli mu matigga. Abasajja amasimu agagenda maaso n'okubanga gankubirwa bangamba bagenda kunzita. Lwaki? Kakati eyaliko omumyuka w'omukubiri, eyaliko omumyuka wa president Professor Gilbert Bukenya agambye Nabbanja weegendereze, ba mafia bali munda mu gavumenti, bali munda mu gavumenti era beetefutefu okukola ekyo kyonna okusiguukulula oyo yeekika mu kkubo lyabwe. Amugambye genda mpola, situganye weebali. Nabbanja omanyiddwa nti oli mukyala mukozi, naye beera mwegendereza, bamafiya balaba. Kino kitegeeza ki? Bamafiya abali munda mu gavumenti, nakugambye wali mu ntandikwa nti bazze bagenda maaso n'okuba nti boogerwako abantu abatali bamu. Sijja kukulimba buli lunaku oba buli lukya, taamala emirundi lwaba ng'atudde mu ntebe wano ku Pearl of Africa Radio ategeeza eggwanga bamafiya bali munda mu gavumenti. N'atakula omutwe n'agamba, kale nze sijja bakolera. Katugende maaso n'okuba nga tutunuli ebigambo ebyogeddwa eyaliko omumyuka w'omukulembeze w'eggwanga binaggwera wa? Agamba nakyogeranga n'embitegeeza eggwanga naye nga tebanfaako, ke kadde mugende maaso n'okuba nga mubiraba. Mujjukira ebijambi byabwe byatabuka e Masaka luli mu feezi eyasooka, feezi number one. Bangi batandika okugamba bano balabika ba mafia baagala kugenda maaso n'okuba nga bakyaya gavumenti, bali munda yabaffe. Bwe tuba nga tugoberera COVID agenda maaso n'okuba nga ajojomya eggwanga, ne tubala phase 1, ne tubala phase 2, ne tulaalika nti ne phase 3 eri mu kkubo ejja gavumenti n'ebitongole ebikuumaddembe. Lwaki tutuuka ku level ey'okubala attacks ezigenda maaso n'okuba nga zikolebwa ku bannayuganda? Nze banzaala Masaka era ye waffe. Bwe tubanga ebijambiya byatuuka ekiseera ne birumba phase 1, bijambiya phase 1 nga amawulire gatandise okugenda maaso n'okubanga gatambula, nti kati tugoberera bijambiya phase 2, nedda. Wateekwa okubaawo ekikolebwa ekyamangu, wateekwa okubaawo ekikolebwa ekyamangu. Lwali lwa Mande sabiiti gye tukubye amabega, nali n'omwami Anatoli Muleterwa, polisi n'omuntu wa bulijjo yagikulira mu ggwanga. N'agamba nti mu bijambi ya phase 1 yayolekera ebitundu eby'e Masaka, amakanda n'agasimba e Masaka okumala kumpi ebbanga lya sabiiti 3. Anatoli, lwaki toyolekera e Masaka n'ogenda maaso n'okubanga okampinga kubanga ebijambiya byazzeemu, ebijambiya bazzeemu, bannayuganda bagenda maaso n'okubanga batirimbulwa? Yabaffe, lwaki bisookera Masaka? Feze yasooka yasookera Masaka, feze eyokubiri esookedde Masaka, mugenda kulalika feze eyokusatu, nedda. Wabeewo ekikolebwa ekyamangu, wabeewo ekikolebwa ekyamangu, kubanga bwe tugenda maaso n'okubanga tutunuulira trend oba emitendera ebintu bino kubigenda maaso n'okubanga bibeera mu ggwanga, tugenda maaso n'okubanga tweraliikirira. Fine, ekya COVID omulimu tugukoze, bannayuganda mugukoze, ne gavumenti netulalika bannange mubeere beegendereza. Feeza ey'okusatu bwenajja ejja tukusa, era naffe tuli bulindaala, obukookolo tubwambadde, engalo tuzinaabye. Mujjukire ekyali ekitta bakazi, abakazi ne battibwa mu ggwanga. Twandisabye kaweefube eyakolebwa
ekitabakazi nekirinyibwa ku nfeete ekitabakazi nekirinyibwa ku nfeete nzijukira akaseera ako twali mu lukiiko olukulu olw'eggwanga minisita JJ Odong najja nagenda maaso n'okubanga ategeeza eggwanga ku nsonga za lipoota ez'ekitabakazi era lipoota najuwa olukiiko olukulu olw'eggwanga era minisita bwe yasuubiza nti kino tugenda kubanga tukirinnya ku nfeete alhamdulillah wabaddewo okwekalembeekereza era feeza eyasooka tusuubire nti ye yakoma ekyo tekyaddamu lwaki ebijambiya tubala feeza ne tubala feeza 1 ne tugiwunzika kati tutandise kubala feeza 2 bantu tusabiiti eri twabadde n'abantu 17 mu kiro ekikeesa ez'olunaku waliko abalala be batemye lwaki lwaki Uganda, Uganda, it is for all of us. Uganda ya fefena. Ndi muzukuru wa Buddha, muzukuru wa Kasira, muzukuru wa Kanana Kayongo, Hakim, mwana nzalo ya Bukoma Nsimbi, nzendi, mabega, we mzinda roja paru Pacific Radio. Ensonga nyingi zetuge na masu nukubanga tutunulira lunaku lwa lero, nabagami na kuzo mwezi abiri mu mukaga, tuli mwezi gwa munana. Atutunulira ensonga buti bwezigenda maaso n'okubanga zitambula mu lukiiko olukulu lw'eggwanga njagala kuyingira munda mu West Nile abaka ba parliament okuva mu bitundu ebya West Nile baliko akafubo ke baabaddemu n'abakulu b'ekitongole ekikola enguudo yes ekyo kimwakoze ekyamaanyi nnyo bwe mbanga mwasazeewo okugenda maaso n'okubanga mwekolamu omulimu ogwawamu n'abakulu b'ekitongole ekikola ku nguudo ekya UNURA mwagala enguudo eziri mu West Nile zigende maaso n'okuba nga zikolebwa kawerette mwebale era abakulu okuva mu kitongole bagamba nti tuyozaayoza era twasanyukidde nnyo ba MP okuva mu bitundu ebya West Nile ekyo kimwagenze maaso n'okuba nga mukola singa n'ebitundu ebirala nabyo bikola enteekateeka yemu bwetyo automatically eggwanga lijja genda maaso n'okubanga likula naye byetugenda maaso n'okubanga tulaba mu bitundu bya Uganda ebitali bimu onapinga luguudo onapinga ali emabega okukola enguudo onapinga kampani weereddwa oluguudo nedda obuufu tubwolekeza ekitongole ekya UNURA kati then bwetumala okulaba nti UNURA emaze okutegeera nti wano wetaaga okuba nga wakulebwa oluguudo bwe luti lwetaaga okugenda maaso n'okuba nga lukulebwa then tutandike okuba nga tuteme empenda ekyo tukikoze tutya naye tuleke kutunuuliza bali mabega wa nteekateeka midumo ani ayogera abakulu okuva mu UNURA bagamba kino ekikoleddwa abantu okuva mu West Nile abaka ba paalamenti okuva mu West Nile automatically ife tuli basanyufu nyo era tugenda kubanga tulabe bote tusobola kugenda mu maaso n'okubanga tukwatagana bano akafubo ke batuddemu babadde ababaka okuviira ddala mu district eziwerera ddala 3 okuva mu West Nile nga bagamba twetaaga kugenda mu maaso n'okubanga tufuna updates okuva mu bitundu bye tuvaamu ebyenjawulo enguudo ezigenda maaso n'okuba nga zikolebwa zitambula zitya era kyekyetaaga kugenda maaso n'okuba nga kikolebwa era abakulu okuva mu UNURA babanyonyodde nga bagamba kituufu enguudo tugenda genda maaso n'okuba nga tuzikola era feesi tutudde bwe tunamala okufuna ebyo byonna ebigenda maaso n'okuba nga byetaagisa buli kimu tugenda genda maaso n'okuba nga tukijjako engalo munnamawulire buli lwatambula bingi byagenda mu maaso n'okuba nga azuula leero omunawuubyeko olubu lw'ekigere ddwaliro libadde lyandejje bingi byengenze mu maaso n'okuba nga nzuula ku ddwaliro libadde lyendejje awo era abakulu nja kusaba amatutu gende mu maaso n'okuba nga tugaggula ekisooka nja kwebaza abakulu ku ddwaliro eryo enteekateeka gye bagenda mu maaso n'okuba nga bakolamu emirimu gyabwe tosobola kuyingira ddwaliro okuggyako ng'oyambadde akakookolo ekyo kimu ekyokubiri enkola eyatonsemberera ku ddwaliro endejje alhamdulillah egezeddwako okubanga erabwako era mwebale wootuukira ku mulyango giyite wankaaki
waliwo ekiduramu ekyateebwawo ekyokunabirako engalo era kuliko ebigambo ebikugamba nti naaba engalo ne sabbuuni ng'okozesa amazzi ago g'olaba agayiika. Ekyamazima g'amazzi gabaddewo naye sabbuuni tabaddewo. Ekyo tujja kusaba bagende masono kubanga bakitereeza kubanga ate sabbuuni bwabula ku ddwaliro awabawo omwaganya guba gw'amaanyi. Naye nga sofa a service bwe tugenze maaso n'okubanga tutunula enteekateeka nga bw'etambudde, alhamdulillah eddwaliro ly'endejje eryo waliwo kalekale. Abasawo obalaba nga bali ku mulimu era nga bafiirayo ddala. Waliwo amalwaliro g'otuukamu ne bakutuuza, beeraawo dokita agenda kujja n'obeerawo paka ssaawa 7. Naye ate ekirala nina kye ndabye, dokita bakola mu phases. Dokita akola naga tukoma kwoyo, bwenkola kwoyo olumaliriza nga ngenda, kyokka ng'essaawa zikyali mukaaga. Bwenkola kwoyo olumaliriza nga ngenda, ssaawa zikyali mukaaga, kyokka nga layini ekyajjudde. Era n'amaliriza akasenge n'akateekako ekkufulu nakwata emmotoka n'afuluma. Awo tutereezeemukko waakiri bwaba nga badokita bano bakolera mu phases ez'enjawulo, ono agenda okufuluma taggalawo afulume ng'omulala alina okutaking over amaze okuba ng'atuuka. Ndi muzukulu wa Buddha alakwatako kubirango bino katono, then ate tuyingirire ensonga za petitions ezitali zimu ezigenda maaso n'okuba nga zitambula mu makooti ag'enjawulo. Nabagamba nti ogw'omunaana guno gwagulawo petitions ez'enjawulo, amakooti gali ababaka bali ku bunkenke era n'amateeka kadde kakuyoola, kadde kakuyunja. Biki ebibadde mu kkooti olunaku olwaleero? Tugenda kutunuulira nsonga tutwale mu kkooti ki, olw'ensonga nti kkooti zonna automatikale leero ziri bize. Naye tugenda kugenda maaso n'okuba nga tulondayo ko kkooti emu. Okay. Tugenda kutunuulira omusango gwa Woman MP Bitundu bya Sironko gye tugenda kugenda maaso n'okuba nga twolekera era bannamateeka abali mu musango guno ensonga nyingi zebagenze maaso n'okubanga batebolinga mu kkooti era tugendagenda maaso n'okubanga tuzitunuulira. Naye ng'okuzitunuulira kaakatono sooka owuliriza ekyo. Before whom we took our witnesses, and both those witnesses share their affidavits with their Bibles, did not have the practicing certificate to administer those oaths. But the chief register clarified and brought a letter from her to them. Yet they had brought a fake one, saying she only got the certificate on 21st and administered the oaths on the 19th. Okay. But when we went and cross-checked with the chief register, okay. Olwo luzungu lwa bannamateeka genda kuba nkutwala w'otegeere. Munnamateeka ki agenda maaso n'okuba ng'ataputa? Mutera bawulirako wano ku mpewo nga tubaleese ne kakati mukuleetedde ng'ali mu kaguli aliko omubaka gw'awolereza. Era nnyinza okugamba nti ayinza okuba omusango aguwuse buva okusinziira ku statement eno. Uliriza nawe yabugumizibwako tutambule fenna. Before whom we took our witnesses, and both those witnesses